Tukatanse bweti olwaleero ngabala TB Cybers wamne 24 Fox Medias bebaka kutusako ngatukuleje dabasaje mekete abasaje mwanguli mu bintu byokunyonyogero kujja mu nseko Mikey seems too funny wamne Landlord Jose Chakala ale kubi jangu mukuru zache manu wako utafanya namu kwa stamp jangu mukulage simani nyaganda wana abantu nawe bajja mu bisera byakurya mene sebamba Mike ngono ye Mikey Joseph Musaz nga yamanyikiddwa nga Jose Chakala. Kati nno ulira Mikey wa miaka 27. Jose Chakala wa miaka 24 joka. Kitegeeza Mikey mukuruko. Mubyenyigiriza Mikey Musaa wakakofiira. Kitegeeza Musaa yatikkirwa. Wabula Jose Chakala wabula. Kala Katas mwe batambulira ze zino wamanga. Mikey, atelo kuza nyiranga investor, ateye Jose Chakala na kuza nyiranga Landlord. Nemu kama mu. Bola mpula. Nemu kama mulonji. Sikenda kukuba. Tokena nokena mu abuyo muziko. Nena kwa buchi. Mukala kata azendara. Mikey akuza nyiranga buroka. Jose Chakala na kuza nyiranga nagaga. The rich boss. Mama nyabo. Omwana taliwa, omwana taliwa. That's up to that. Umurudi omulala, Mikey ajanga sting husband, banabami abakodo. Jose Chakala, najanga chairman woku chalo, banabama padi. Chati kubadichi. Mse jangu kubi. Ale kubi. Jangu mungu. Mse chairman wako. Basha. Simani. Nagana wana abantu nawe, bajambisi rabi akuri ya mene. Nga zino zezimu kutalanta za abami bano endala Mikey Musaa muyimbi Jose Chakala musajja muzinyi wa mazina omulungi ekituufu bwe tuddako mu bya performance Jose Chakala musajja muzinyi asinga Mikey wanji bwe tuyongere okukya microphone bonna ba performance ba mulembe bajukire ku comedy store Basi tulaba wanvu n'abampi omulundi gubabalanga era tebabira disappointed wabula kankubulire enduru yaveri mwenyi bebalangirira nti next on stage ye Jose Chakala Landlord bwe kityo bwe kyali ne ku Mikey kucha endorsements Mikey afunye budiru bungi bwataddeko ekyenkumu nga buno bugiraka akasente akawerako wamagwe buli kimu ne kitambula bukwakku Wabula kuchenzirusi, bonna bavuza mamoto kagenja uro. Semu biri satu, wabula buli omuta toma. Mama nyabo, wa. Katino kubombiriri, ani asinga videos enyingi ku TikTok, ngaza kalabi bw'abantu akakadde kalamba n'okudda waguru. Lengera asinga, Jose Chakala aina videos abiri musanvu. Mikey aina videos asatu mutanga. Kitegeeza Mikey asinga ku Jose Chakala. Wa. Tuli ku social media platforms. Tutandikide ku Insta. Ku Instagram, Mikey aina abagoberezi bibiri abiri mu. Jose Chakala aina abagoberezi emitwalo esatu mu 12.8. Bwe tweyongereyo ku Twitter, Mikey aina ba followers 12.5. Jose Chakala aina 19.1. Mama nyabo. Facebook, Mikey aina emitwalo 4. Jose Chakala aina emitwalo 11 13. Wa. YouTube Mikey aina emitwalo 5 12.5 Jose Chakala aina omutwalo gumu 12.6 ntegeeza ba subscriber wabula ku TikTok buli omu yeriisa nkuuli Mikey alina abagoberezi emiliyoni namba Jose Chakala alina abagoberezi emitwalo 9.75 wa mutikinge bwe tuddate ku kya awards tutandise neziriroko Mikey yakawangula Buzz Teams Award emu bweti. Ye Jose Chakala taina ayo. Mikey taina Power King Award. Jose Chakala aina Power King emu. Mikey aina Comedy Store emu. Jose Chakala taina ayo nemu. Bwe tudda ku International Awards. Jose Chakala aina nomination ya Cinematic Vision Awards mu gwanga ya America. Mikey taina award ne nomination iyo na. Ku international performance kubombiriri tekuli alina eyo no challenge ku international collabs oba kulika akoze no South Africa omu Nigeria omu Ghana kubombite kuli alina
wabula kamba bulire bana abami yonna gye bavudde wala wabula era nkyebaza era nkyabeebaliza ddala okubanga balina content asobola okulabibwa emyaka gyonna atasobola kuwemula atasobola kuleeta mbeera yonna mu ggwanga era kyensinga okubeebaza babeere ekyokulabirako eri abalala naddala emiji gy'emito gino ejagala okubeera nga bo ekituufu kamba bulire abavubuka bakolamu abavubuka balina ensimbi bavubuka bakakamu era bavubuka bamaanyi mweraba